Poliisi ya Uganda etegeezezza nti egudde mu lukwe olw'abannabyabufuzi abaagala okukozesa ekibiina kya National Unity Platform okuteekateeka okwekalakaasa mu ggwanga lyonna nga abaagala okulaga obutali bumativu bwabwe olw'ebitatambula bulungi mu ggwanga. Poliisi erabudde bannabyabufuzi bano nti tegenda kubattira ku liiso. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango agambye nti bannabyabufuzi bano bakubisizza dda tishaati nga zibateekateeka okwambala mu kwekalakaasa kuno nga ziriko obubaka obulaga nti Uganda eri mu katuubagiro ng'ebigambo ebimu ku biteekeddwa ku tishaati kuliko kunga Uganda kisoboka, Uganda Economic Protests, Raise Up, Tunahitagi wamu ne Together We Can n'ebirala. Patrick Onyango agambye nti era waliwo n'abantu be bakutte era n'alumiriza nti waliwo banna NUP ababadde batalaaga eggwanga lino nga basaasaanya enjiri eyo. Bamaze okugenda okukungaana abantu mu bitundu bya Western Uganda. Omwami gwe bayita Kiwanuka Isaac bye twasanze ne bino bi-t-shirts twamukutte twamuguddeko omusango ogwa inciting violence katali ku poliisi ya CPS wano mu Kampala. Naye twagala kukubiriza abantu mulanga anti temwenyigira mu bintu bimenya mateeka. Tewali akulimbalimba nti genda oweekalakase, genda owenyigire emenya mateeka. Wabula Nampala oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament John Baptist Nambeshe agambye nti omuntu yenna alina obutali bumativu ku nsonga ez'enjawulo waddembe okwekalakaasa kubanga etteeka likikkiriza. Uganda abasazeewo beekalakaasa batuufu olwaba kye baakoze oyo chairman Nyanzi mu pate ya National Unity Platform ali member wa NEC yafunaanyizibwa okukunga abawagizi baffe mu Uganda. Aba amenye etteeka ki kubeera nti akola omulimu okwokukunga abawagizi baffe tagenze kukaka ba NRM n'abakakandi bayingire mu National Unity Platform n'olukungaana lwokka olwaleeta abakulembeze ab'ebibiina ebitali bimuwamu nga tuyingira mwaka mupya ne baleeta n'etyagaasi ne balulemesa n'okusaba nakwo ne bakulemesa eri asobola kutuyimiriza ekyo twamaze edda ku. Abatuuze mu kabuga ak'Emaddu mu disitulikiti y'Egomba bakubiddwa enkyukwe bwe bagudde ku mulambo gw'omusomesa nga yatemeddwa. Omusasi waffe Patrick Serugoka abituwe. Omusomesa attiddwa mu Bukambwe ye Nabbali Florence ali wakati w'emyaka 5 ku 6 ono amaze ebbanga lya myaka 15 ng'akolera mu ggwanga erya South Africa. Kyokka bwe yakomawo ewaabwe Emaddu mu Gomba emyaka nga 2 emabega yatandikawo akasomero ka Nassale mu kitundu. Abassa omugenzi Nabbali Florence kigambibwa okubanga bamulumbye mu maka ge nga yeebase ne bamufulumya ebweru ne bamusiba emigwa n'oluvannyuma ne bamutemaatema. Omulambo abatuuze bagusanze mu nnimiro eyazika erimu ebitooke okumpi n'ewaka. Abazigu bwe baamaze okutta baatadde kufulu ku mulyango gw'ennyumba ya Nabbaali ne basibira munda bazzukulu b'omugenzi 3. Era abatuuze okutegeera nti omugenzi taliiwo bamaze kuwulira nga abaana bakaabira mu nnyumba. Kyokka CBS ekitegeddeko nti abafamire y'omugenzi Jonziyo Zakaliya omugenzi Nabbaale mwasibuka balina entalo ng'ab'ekika nga zeekuusa ku by'obugagga bwa famire eyo. Era ne ku ntandikwa y'omwaka guno omu ku baana mu famire eyo omugenzi Kafuluma naye baamuteega mu kitundu ekyo bwe yali addayo ewaka ne bamutemaatema ne bamutta. Kansala w'omuluka gw'Emaddu mu Gomba Kezaala Joseph agambye nti ettemu eryo libakanze. Tuli mu kunyola kwa amaanyi mu kyekango ky'amaanyi era wenjogera tuli wano mu Lumbe tulina kuyamaanyi nnyo adamu waffe abadde omukyalo omukugu mu kuyigiriza kwabadde musomesa nga abadde yatandikawo essomero naye tufunye enkyuko y'amaanyi nnyo okulaba nga abadde amaze ennaku eziwerako nga 2 ng'omulambo gwe gwabula ne katugufuddeko olunaku olwaleero. Poliisi etegeezezza nti eri mu kunoonyereza ku nsonga ezo era abasawo bakebedde omulambo n'oluvannyuma ne bagukwasa ab'eŋŋanda baziike. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Amawulire g'ebyemizannyo. Omusawo Violet Kwagala annyonnyola nti omwana alina okuweebwa emmere ezimba omubiri okumutangira endwadde. Kwewala tutya omwana okufuna infection. Abaana abato kizibu okwewala okufuna infection. Naye ekyamagezi kye tukuwa ng'abasawo omwana muwe emmere ezimba omubiri. Omwana bw'omuwa emmere ezimba omubiri, omubiri gwe gulwana infection. Gwatondebwa nga gusobola kwerwanako kasita ogw'emmere eguzimba. Notamuwa snacks
soda n'omuwa emmere ng'ezimba omubiri bw'afuna akawuka konna obanga akafunye mu kulya bikyafu aba asobola omubiri gwe okwerwanako singa omubiri gwe ogw'emmere esobola okuguzimba. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako Modern Tea, amajani agajjudde obuwoomi n'eddekende nga buli anywedde ku caayi waago asigala agatendereza. Modern Tea gali mu bika omuli aga vanilla, ntangawizi n'ekisubi era gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modern Tea, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era gyeyune okuva mu Yuvrage ebbanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekyafufa kikakasizza emipiira ebiri ekigenda okusooka okuzanyirwa ku bitaala mu budde obw'ekiro mu mpaka za Uganda Premier League sizoni eno. Emipiira gino Vipers kuliko gwegenda okuzanya ne Black Powers enkyange ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwokuna ku kisaawe kya St Mary's ekitende ku ssaawa emu ey'akawungeezi. Guno gugenda kubeera mpiira gwa kusatu ogugenda okuzanyirwa mu kisaawe kino ku bitaala nga Vipers yasoose kuzanyira mu mipiira ebiri egy'empaka za CAF Champions League. Omupiira omulala gugenda kuzanyirwa ku bitaala gugenda kuba wakati wa KCCA ng'ettunka ne UPDF mu kisaawe kya MTN Omondi e Lugogo ku Sande no nga 9 ku saa 12 ez'akawungeezi. Guno gugenda kubeera mupiira guno gw'empiira ogenda okusookera ddala okuzanyirwa ku bitaala mu kisaawe kya Lugogo okuva lwe kyatandikibwawo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenamutebi owookubiri asiimye n'aweereza abantu be obubaka bw'amazuukira g'omulokozi obw'omwaka 2023 n'ategeeza nti okuzuukira kwa Yesu Kristo kutwegombesa okusonyiwa abo bonna abasanyukira amaziga n'okunyolwa okw'abantu baffe naddala abo abayaayaanira eddembe obumu n'okulwanyisa okusosola okw'engeri ez'enjawulo. Omukago ogutabeezimu ku nzikiriza ezisuuta Yesu Kristo ng'omulokozi ogwa Uganda Joint Christian Council guwabudde gavumenti okwongeza ku nsimbi z'essamu by'enjigiriza kubanga biseera by'ennyo ekigenze ewala. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunde omuteregga.